Uganda byogere. Omvubuka yazembu n'agamba ku restaurant naga banange mumpeyo chips za mutwalo ne bulwasa buna. Hii tomanyi buno bufresh gundi bunakani busoseje obutono bwebuti estari zino pa bwebuti bulwasa ane babumuwa busoseje obutono bwakuse bulwasa eh busoseje obu yelwasa kozi nga lwasa jamu kubira muga bad blacka kakwata yo bukadde butano ndeke naye watachi kole oyo bad blacka olaba yakwata government bali bajikozi eno government yenare muri ababi ola bad blacka yajikwata bwati najisesemya kavu nangu watu nubaramu, onga mugambe Lwasa. Kati ya soro kudia Lwasa, ate katoru wama, amuleta mchiboksi. Ndika nkubulide, akuata katoru wama, na amuteka mchiboksi, na awalura. Ye badibulaka. Badibulaka, Nema nae kakara mmazo kuraba uli watima. Mchifacho kuraba Lwasa umusasire. Gwa omugumia bugumia. Omugumia. Kati niyagara, kati kankubule, udilo yomuara Fatia. Kara abele mburine Lwasa. Gwa manye, chowo mukoze omache bomo oyo manyino ogu alimba ata bawa sente atia kati kankuburi kakala mukankuburi olabo nkutunulide buru wentu ni Lwasa bwenti nkola bwenti kato anko kato kankuburi anko katali myaka ja kunyumirwamu kwanga sawa yonatu kubira bayi nze nagamba kato lwamu ebitundu byo byonna byazikira byonna oloza lwacha awolereza omusajja aliko obulimu. Kankubuli, Abuuse oyo mwala. Tubuze Fatia. Kankubuli. Kati kankubuli. Mwela kubanga mwe. Mwuti yo. Lwasa aliko obulemu. Ratu kena muandisa ministro ye obulemu. Yaba aliko obulemu. Lwasa aliko obulemu. Osinga kumuvu na anachi. Bilite devu, jabira ba. Chikuru, yakona anga kuchigambo Lwasa. Nzi saga la vyawoni ingi. Kuoni inga kuwade nako bili sinanyi bisipi agari hivyo tuja kusinga na mkoti baro ya vange mamitade mwa amanyi tutandike munango kuhuzi osanga nansi inga tomanya mwena vango bila evi gamba vya njoke na sisi ya Uganda vya ugele vya vyange wemba mjoku mkwata anti netda biba vyange wemba mjoku wata iranze mbagamba nyonte namba yange li 0 7 0 1 anamu mwenda anasatu mwenda 0 7 0 1 49 40 39 erine ku WhatsApp gwenjo gedeko jokuba eno company ya Uganda vya ugele neko wisdom Kaye nenda kukwatako ompulire oja kumpulira nobukunta oja butunda iki ne kitikira kirana kisura kiona chazimba zimba matama linda ko uri mwana wa mulalo toja musobola nyumia mulalo byebiki kakati chi wisdom Kaye chetegeke. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Kati ile sawa je tuliko ya kusiba. Kuteka basiru munda. Bona munda tubakube mupu. Kati mwemba mweza alizi mvume ya baro lisiride. Wali uwa abantu abamwa babadde batisa tisa. Kama gamba. Ndire munda mauli. Era TV. Vayonga company, era biki, aningenda kusibira embwa ezize zimanyira nga zinvuma nabo bakitegeere. Kino ekyana kinagamwa kye kyani wisdom Kaye. Sibanyobawagamwa bwosooka ku lisiti kirina obuto obunene n'agamwa ganene ekyo. Akati ngenda kuchiba sibira. Mbuza ya video video musambu tuzi ina tuazifinyeda tugeza kuzite kama kushidi mbuza ya eji nilando zukuri nchia sawa nye wajiko wajifunye akati tubatulinge mecho chibi mua njaga la nchira ge
njagala nkirage nti tekirina kuvuma bantu ngenda kusiba kibimwa nakyo kitegeere kubanga kinvumidde ebbanga ekinvumira ebbanga ate bisinga nno mbadde nga sibiraba nalabayo ka video kamu naye bwe nakalaba ningamba naye kino ekyana kikolawa ne bagamba biikireerese biryawo bigwira bugwizi bibisanzi bwe bityo naye ne mmala ne bampa n'obuvidiyo obulala ne mbulaba nga kinvuma naye ngenda kusiba mwe nabangobera ebigambo byenjogera si bya Uganda byogera ebya byange bwe mba mujja okunkwata anti nedda biba byange bwe mba mujja okukwata era nze mbagamba nnyo nti ennamba yange eri 07 09 40 39 40 39 eri ne ku WhatsApp gwe njogeddeko gy'okuba eno kampuni ya Uganda byogere mufa kine Kaye Kaye ate zenyinza kufa wali omusanzeeko wa sikirabanga nako okukubu bu video bwendaba neka katika ye nyinza kubanga tesa naye kubanga tafana na balima mu lusuku lwange aa omuntu okunkolera ngoli mukozi wange oyina okubanga oyina empisa mwenye okwogera kati oyo ayogera asesemu obusesemi kati katugende osinga kumuvunaana ki biyitirivu ojja biraba ekikulu yakoonanga ku kigambo Lwasa nze saagala bya woningi tenkuwoninga nkuwadde ennaku bbiri simanyi bisibyagala ebyo tujja kusinkana mu kkooti baloya bange babitaddemu amaanyi tutandike munnange okuwoza osanga nansinga tomanya lwaki musazeewo batabukira abaana ekiseera kyabasiru katika keizi babuwe erako tekamanyira nnyo ate nga musiru oyo naye kwewizida omukaye genda kukwatako ompulire ojja kumpulira n'obukunta ojja butunda ekirahera kirana kisula kyona kyazimbazimba matama olindako oli mwana wa mulaalo tojja mumusobola nyumya mulaalo byebiki kaakati ekiwizida omukaye kyetegeke lwakuba ekinkozawo bubi tekiina wekikola abeera ku mativi toyinza munoonya n'akubula naye abaana bagambye era tekisobola kubula bajja kiraba bakisaavinge tugende mu kkooti siina ddakiika n'emu gye nja kusigala mabega nga ndi ku kisajja ekyo nja kubeerangawo mu kkooti ne baloya bange naye ng'oluddewo mumuddamu lwaki osazeewo okumwambalira kati nasazeewo nange nesasuze oye ekisa kituuka nga sawa yakusiba kati ogwo omusambwa gujja kukijonyoka abalumye lwakuba wisdom yasigadde ebweru kubanga olaccess abadde munda abaana bamuli bali munda ashibaga munda abaluma lwakuba yasigadde ebweru ekyo kigutwa ekyo birinda nako sikiwadde budde olwaleero mbadde bize naye kakati enkya abanjagala bonna mbagambye ndi off genda kukiwa obudde olunaku lw'enkya ne bwe kinaaba bumpuku nabe baŋŋamba nti kiri mwanzo bawa bati simanyi nja kituukako ekyo kigutwa ekyo birinda nako sikiwadde budde olwaleero mbadde bize naye kakati enkya abanjagala bonna mbagambye ndi off genda kukiwa obudde olunaku lw'enkya ne bwe kinaaba bumpuku nabe baŋŋamba nti kiri mwanzo bawa bati simanyi nja kituukako
Sijia muwa naku. Sina naku ze muwa. Uwe mufunira. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.